Ensonga zitandise okuzitoowerera gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni bukyanga tuva mu kalulu akaliwo ennaku z'omwezi nga 15 omwezi oguwedde gwampuliriza ku Point Media UG tuli mu kulaba amawanga ebitongole awamu ne gavumenti ez'enjawulo nga kw'otadde n'abantu ssekinnoomu abalwanyirizi b'eddembe oba bannamateeka nga bavaayo okuwandiika alipoota enkambwe ku mbeera ey'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Jjukira nti nno ebiseera ebisinga okwemulugunya okuva eri abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti wano mu ggwanga erya Uganda, Gen. Yoweri Kaguta Museveni awamu n'abo abali mu gavumenti ye bagenze mu maaso okukubuusa amaaso. Gen. Museveni kennyini mu mwaka guno gwokka ali on record ng'avaayo okutegeeza nti abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti tebaliimu nsa, ebyo bye boogerako baabuzaabuzibwa ate batujju. Wabula ensonga we zeegattamu amawanga gano ag'abazungu, awo n'otandika okulaba nga gavumenti ya Mwami Museveni etandika okusiimuula entuuyo olw'ensonga nti akalira ate kabeera keeyongedde mu kakati. Mu kiseera kino tuli mu kulaba nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu yaakajja ayogere wali eri ku Geneva Summit for Human Rights and Democracy. Eno watera okugendayo abasajja n'abakyala ab'amaanyi okuva mu mawanga ag'enjawulo nga boogera ku nsonga ezo ezirinnyirira eddembe ly'obuntu era eziyisa olugaayo mu mawanga ag'enjawulo gye bava. Robert Kyagulanyi Ssentamu mu samiti eno yakwogereramu emirundi ebiri mu bbanga lya myaka 5 gyokka kubanga yasooka kwogerayo mwaka gwa 2022 kakati ali mu yayogereddeyo omulundi gwe ogwokubiri ku lunaku olwokusatu ennaku z'omwezi nga 18 wiiki eno gyennyini. Gwampuliriza ku Point Media UG ekyo kibeera kyongera okulaga nti embeera mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda eyongera kubeera mbi era Kyagulanyi waneeno we yasinziiridde okuvaayo okukuba omulanga eri amawanga gano ag'abazungu gabeere nga gateeka envumbo ku Gen. Museveni ne mutabani we ng'agamba nti Gen. Museveni abadde nakyemalira okumala ebbanga lyokka wabula ate kaakati ali mu kukuza ne mutabani we okufuuka nakyemalira wano mu ggwanga erya Uganda. N'okusinziira ku biki Gen. Muhoozi byakola byonna Kyagulanyi yavuddeyo n'ategeeza nti abazungu bano bakumye okwogera obwogezi batandike okuteekawo ebikolwa okulaba nti basobola okujja Gen. Museveni oba okumusiguukulula okuva mu bukulembeze bw'eggwanga erya Uganda, bannayuganda babeere nga bafuna eddembe lyabwe. Wabula okusinziira ku breaking news gwe tuli mu kufuna kiraga nti wali eri mu State House waliyo okusattira okw'amaanyi olw'ensonga nti okusinziira ku bubaka bwe tulinako State Minister for Foreign Affairs Honorable Okello Oryem yabaddeeko ku mukutu ogwa CBS FM yavuddeyo n'ategeeza nti okusinziira ku ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yavuddeyo okwogera mu Geneva Summit bayinza okumuteekako emisango egy'okulya mu nsi ye olukwe. Kakati bwe twogera ku nsonga ey'okulya mu nsi olukwe, guno gwe gumu ku egyo emisango gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni gyekozesezza okusiba bannabyabufuzi bangi nnyo era okubateeka mu kkomera okumala ekiseera. Era we twogera ku nsonga eno ey'okulya mu nsi olukwe tosobola kwerabira linnya lya Dr. Kizza Besigye nga ne mu kaseera kano egimu ku misango egyamuteesa mu kkomera okuva mu 2024 kaakati mulimu okulya mu nsi ye olukwe gye buvuddeko Honorable Muwanga Kivumbi oluvannyuma lw'ebyo bye yayitamu mu kalulu akaakaggwa naye yateekeddwa mu maaso ga kkooti kulya mu nsi ye lukwe. Kaakati nno tuli mu kulaba nti nno ne Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku Honorable Okello Oryem singa bamufuna n'okusinziira ku ebyo bye yavuddeyo okwogera mu Geneva Summit bagenda kumuteekako ensonga oba omusango ogw'okulya mu nsi ye olukwe. Wampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ngenda kuba nkutegeeza biki Honorable Okello Oryem bye yavuddeyo okwogera ku Kyagulanyi era kitegeeza ki eri gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Jjukira nti nno we kituuka ku nsonga ez'abazungu ebbanga lyonna Gen. Museveni lyakolaganye nabo tulabye nga avaayo okubawaana n'okusuubiza okwongera okukolagana nabo naddala nga bakkiriziganya naye ate nga basazeewo okuvujjirira gavumenti ye. Wabula we kituuka ku kiseera eky'okuba nga amawanga gano ag'abazungu oba ebitongole bino eby'abazungu nga European Union awamu n'ebirala bisazeewo okukuba ttooki mu mbeera eriwo mu kisaawe eky'ebyobufuzi enyigiriza abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti, awo ne tulyoka tulaba Mwami Museveni ng'avaayo okubayita abayeekira era nga bali mu kukolagana n'ebibinja ebimenya amateeka mu ggwanga erya Uganda. Gye buvuddeko Gen. Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'ategeeza nti ab'ekibiina kya NUP bayeekera era embeera
embeera eyaliwo ku Honorable Muwanga Kivumbi baali bateeseteese okugikola oba okugyenyigiramu okwetooloola eggwanga lyonna wabula obubaka n'asobola okubufuna ku kakati embeera eyo n'erabika okuba nga bw'etyo bw'eri wabula obumu ku bubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yavuddeyo okuba ng'ayogerako gwampuliriza ku Point Media UG ngenda kuba mbukuwa mu katambi ke yayogereddemu wali eri mu Geneva Summit mu bujjuvu obeere nga obyetegereza bulungi nnyo naye okusookera ddala ngenda kuba nkutegeeza ku bubaka obw'omukulu Minisita Okello Oryem naye ate mu kiseera kye kimu mu mbeera eno Munnayuganda wandyebuuzizza lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera asalawo okukozesa akakodyo ak'okulabisa Gen. Yoweri Kaguta Museveni mu bazungu era lwaki bannayuganda bo bennyini bwe basitukiramu okwekolera mu nsonga zaabwe ne babeera nga bakuba emiranga eri amawanga gano ag'abazungu ngenda kuba nkuwa endowooza ey'omu ku bakkenkufu mu kisaawe eky'ebyobufuzi omukulu amanyikiddwako nga Goldbar Tumushabe ng'avaayo okunnyonnyola lwaki kyamaanyi nnyo ate kyetaagisiza ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba nga ayongera okukozesa akakodyo kano ate okukuba omulanga ogw'omwanguka eri amawanga gano ag'abazungu ku nsonga nga bwe ziri mu kutambula mu ggwanga lyattu erya Uganda. Mu kiseera kye kimu ebigambo ebyo nga biva ewa Minisita Okello Oryem ow'okuba nti bagenda kuteeka omusango ogw'okulya mu nsi olukwe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu gye buvuddeko ku lunaku olwokuna era twalaba ne Gen. Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa X ng'atiisatiisa bannayuganda abatera okukozesa emikutu gino egy'ewabweru okulabisa obubi eggwanga erya Uganda era n'ategeeza nti bagenda kuteekawo n'etteeka erinaakwata abo bonna abenyigira mu kikolwa ekyo. Njagala okutegeeza gwali ku mukutu ogwa Point Media UG nti bino byonna nga biri mu kwogerwa era bino byonna nga kaakati biri mu kuwulirwako mu alipoota kyongera okulaga nti akaliro keeyongedde ku gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ate bakawulira era nnyongera okutegeeza nti n'akakodyo ka Robert Kyagulanyi Ssentamu ak'okulabisa gavumenti ya Mwami Museveni si wano mu Uganda mwokka si ku ssemazinga wa Africa wabula okwetooloola ensi yonna kali mu kukolera ddala era kitaddewo embeera ey'obunkenke byonna tugenda kuba tubimanyaako biki ebyayogeddwa Minisita Okello Oryem Goldbar Tumushabe omukenkufu mu nsonga ez'ebyobufuzi kikyayogera ate ne biki Gen. Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda bye yavuddeyo okuba ng'ayogera wabula okusookera ddala nkubuuzaako wonna osinzidde okuba nga ogoberera omukutu ogwa Point Media UG tukwaniriza wano ku mukutu naddala gwe yakatweyongako era tukutegeeza nti bw'oba oyagala okumanya biki byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda gwe kyolina okukola subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo ojja kwongera n'okulayikinga ate era okusharinga oyo abadde tanaakutegeera mukutu oba abadde tanaakuba ng'afuna obubaka nabo abeere nga abufunira ddala bulungi mu kiseera kye kimu nkujjukiza Hajjati Nakalemba omusomi w'edduwa ono ng'asangibwawo e Busaabala ku siteegi esembayo mutuukire agenda kuba akulombereddwa ekizibu oba ebizibu by'obadde olina bibeere nga bikuvaako obulamu bwo buddemu okweyagala bw'oyagala okumanya ebisingako awo osobola omukwira ku nnamba eno wammanga ate n'oba nga oli wabweru w'eggwanga erya Uganda era tosobwa omukisa guno ennamba eri nooti 75237529. Salamu alaikum. Hajjati Nakalemba omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'oliriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjati Nakalemba gambawo ennamba yange yeeno 075237529. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu nkoye ku nnamba yange eno. Butereevu okyali ku mukutu gwa Point Media UG katubeere nga tugenderawo ate mu nsonga ki Minisita Okello Oryem owa Foreign Affairs yavuddeyo okwogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omwami ono nga bwe nkutegeezezzaako yabadde ku mukutu ogwa CBS FM 88.8 era nga yabadde mu kasegimenti akamu ak'amawulire bw'atyo n'avaayo okutegeeza eggwanga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ebyo bye yavuddeyo okwogera mu Geneva Summit bigenda kumuviirako
okuteekebwako omusango ogw'okulya mu nsi yo olukwe. Okwogera kwa Kyagulanyi njaga okujjukiza nti nno bannayuganda bangi nnyo baasobodde okukwota buliro era nga kugenda mu maaso butereevu nga basinziira ku mikutu emigatta abantu egy'enjawulo. Wano ku mukutu gwaffe ogwa Point Media UG of course twasobodde okuwa ensonga zonna nga zigenda mu maaso butereevu ate ne sipiiki ya Kyagulanyi butereevu era mu bujjuvu ne tusobola okugikutuusaako. Mu maaso awo ngenda kuba ngikwongeza gw'ate nakuba ng'ogifuna oba kugyetegereza bulungi obeere nga ogitegeerera ddala bulungi nnyo. Kakati okwogera ku neeno okwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okusingira ddala yatadde essira ku kulinnyirira eddembe okugenda mu maaso naddala eri ekibiina ky'akulemberamu ekya National Unity Platform abakulembeze banne mu kibiina awamu n'abawagizi. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo n'agenda mu maaso okutegeeza nti gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ekoze ebikolobero bingi nnyo ng'akalulu tekannabeerawo, ng'akalulu kagenda mu maaso ate n'oluvannyuma lw'akalulu. Ate nga ebikolobero bino eno bitagetinga buli munnayuganda atakkiriziganya na Mwami Museveni era anoonya enkyukakyuka. Kakati okusinziira ku bigambo ebyo, Minisita Okello Oryem yavuddeyo n'ategeeza nti okusinziira ku biki Kyagulanyi bye yayogedde yalabise nga omuntu ali mu kuboyaana era nga anoonya kusaasirwa okuva mu bakulembeze ab'amawanga aga Bulaaya. Era Okello Oryem n'ategeeza nti General Museveni tasobola na kubulwa tulo olw'ensonga nti Kyagulanyi bye yavuddeyo okwogera ne gye yabyogeredde tekijja kuleetawo nkyukakyuka yonna. Era Minisita Okello Oryem ne yeewaana nti Kyagulanyi oluvannyuma lwa bannayuganda okumugoba olw'ensonga nti balonda mukama we n'ebitundu 71 ku buli 100, kaakati ali mu kuddugira mu mawanga gano ag'abazungu e Bulaaya abeere nga anoonyeeyo obuyambi. Oryem agamba nti Kyagulanyi yandibadde yeegendereza kubanga okusiiga ekifaananyi ekibi eky'eggwanga erya Uganda mu nsi yonna kisobola okuviirako gavumenti okufuna weesinziirira okumuteekako prison charges. Era bw'atyo n'ategeeza omwami Okello Oryem nti Kyagulanyi yandibadde ageziwala n'akomawo mu maka ge e Magere n'afuna engeri endala gy'asobola okuddamu okuzimba ekibiina kye ekya NUP kaakati ekirabika okuba nga kikosefu olw'okuba kyakubiddwa akalulu mu kifo ky'okumala obudde ng'agenda akuba omulanga mu mawanga ag'e Bulaaya. Ebyo bye byabadde ebigambo eby'omukulu Minisita Okello Oryem ng'agamba nti Kyagulanyi bw'ateegendereza ajja kuteekebwako emisango egy'okulya mu nsi ye olukwe. Kakati omubuufu bwe bumu ne omudduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda Muhoozi Kainerugaba naye ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa X yateekayo obubaka kumpi obwefaananyirizaako bwe butyo, wabula ye ng'ategeeza nti bagenda kuteekawo etteeka erinaakwata oyo yenna agezaako okwonoona erinnya lya Uganda mu mawanga ag'ewabweru. Bino Muhoozi yavayo n'apositinga ebigambo bino wammanga ng'ategeeza nti Ugandans who work for foreign media outlets and do everything in their power to belittle and humiliate their own country are going to face consequences. We shall pass a law on this matter. Bino Muhoozi yavuddeyo n'alabula ng'agamba nti munnayuganda yenna oba bannayuganda abakola obukubirire ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo nga bakola buli kimu kyonna mu maanyi gaabwe okuswaza n'okunafuya eggwanga lyabwe bajja kuba bakigwako. Era bw'atyo n'atiisatiisa ng'agamba nti bajja kuyisa n'etteeka nga bo abali mu buyinza. Wabula yeeyongedde nayo n'abaako n'obubaka bw'aweereza Bobi Wine. Bino Muhoozi n'apositinga ng'agamba nti Kabobi is an idiot thinking he can turn Ugandans into slaves of the whites. In the name of Jesus Christ, our God, we Ugandans promised to wipe out Kabobi and his NUP.
General Muhoozi yavumye Kyagulanyi ng'agamba nti musirusiru okulowooza nti bannayuganda ajja kubafuula abaddu b'abazungu era n'ategeeza nti mu linnya lya Yesu Kristo Katonda waabwe bo nga bannayuganda baasuubiza okumalawo Kyagulanyi n'ekibiina kye ekya NUP. Nga bwe nkutegeezezzaako nti gavumenti ya Mwai Museveni n'abo abagirimu abazungu bano we basalawo okugikuba mu ttooki ku bikyamu ebikolebwa awo nga bagamba nti abazungu baagala kufuula Abafirika baddu baabwe era baagala kuleetawo mbeera etali ya butebenkevu. Kyokka ate bwe babeera nga babavujjirira oba nga babawagira ne babayita abantu abalungi ennyo. Kaakati ekyo kyennyini kye tuli mu kulaba, General Museveni avaayo n'akyogerako ne mutabani we kennyini n'avaayo n'akyogerako. Kaakati katono nnyo ngenda kuba nsooka nkuzzeeyo ku katambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe yayogerera ebintu eby'enjawulo kaakati ebitadde akazita ak'amaanyi ku General Yoweri Kaguta Museveni awamu ne gavumenti ye. Bwe tuva awo ngenda kuba nkomawo okunnyonnyola lwaki kyetaagisa era lwaki kya mugaso nnyo okusinziira ku governance expert omukenkufu mu by'obufuzi Tumushabe Goldbar, era lwaki awagira n'okuwagira Kyagulanyi okukozesa international platforms okwogera ku mbeera eriwo mu ggwanga erya Uganda. Katufune akatambi kano katono nnyo tugenda kuba tukomawo. Nja kusaba obeere mugumiikiriza ensonga zonna ngenda kuba nnyongera okuzikunnyonnyola. Distinguished guests, freedom fighters and human rights activists from all over the world, ladies and gentlemen. This is my second time speaking at the Geneva Summit for Human Rights and Democracy, and I'm very grateful to the organizers for making it possible for me to speak to you today. In 2022, I spoke about a country that I call home, Uganda, a nation of 50 million people living under the violent military dictatorship of General Yoweri Museveni, who has for 40 years twisted the law and used the military to stay in power. I told you of how I ran for president against him in 2021, how it was the most violent political campaign yet, and how he massacred hundreds of our people on the 18th and 19th of November 2020. How he shut down the internet on the eve of the election, imprisoned me inside my home for weeks, and then declared himself winner of the 2021 presidential election. Now, it is 2026, and here I am again, speaking to you at the Geneva Summit. Nothing has changed for the better, only going from bad to worse. Despite what happened in 2021, we were driven by hope to give it another try. So in 2025, I announced that I was running for president again. For 112 days, I traveled across the country campaigning, and the population turned up overwhelmingly. Yet again, our campaigns were violently attacked, our supporters were murdered, we were blocked from reaching many places, and were also blocked from several media stations. As usual, Museveni shut down the internet again, this time 3 days to the election. And what happened thereafter was not an election, but a military operation. The election was so rigged to the point that even at the polling station where Museveni voted for, he got much more votes than the actual registered voters in the register. Our polling agents in several places were arrested and whisked away. Several of our party officials were arrested and many abducted. 2 female deputy presidents of our political party were abducted and held incommunicado in a military barracks for 3 weeks before being thrown into a prison where they are languishing right at this moment. The military was deployed on our streets, shooting on spot whoever dared to challenge the criminality. It was under these circumstances that Museveni yet again declared himself winner of the election, this time with over 70% of the vote. Right now, I'm speaking to you while in hiding. This is because as soon as the election was finished, Museveni's son, who is also chief of the Ugandan military, issued an order to take me to him
dead or alive. The military acted on his order and raided my home. They tortured my family members, humiliated and undressed my wife, accusing her of hiding me. Meanwhile, they were recording and taking pictures of her, which the military chief later on shared on Twitter and bragged about capturing my wife. They also took over my home and surrounded it, and they are occupying my home as we speak right now. My wife and children had to flee the country for fear of their lives. I am in hiding, but I don't want to be in hiding. It was necessary though, so I can stay alive and be able to speak to you right now. I've said it before and I say it again, that I'll resurface at the right time in my country. I feel like the international community has abandoned us. They've ignored us and they've left us to the fate of dictators. When I ran for president in 2021, Museveni and his thugs denied their crimes. They killed our people and denied it. They tortured people and denied it. They raided our houses and denied it. General Museveni has been a smart dictator because he puts on a suit, goes to the West and to the UN, speaks very nicely about democracy and human rights, but realistically, he does not mean any of those. He talks about our so-called Human Rights Commission in Uganda, but the same person closed the UN Human Rights Office in Uganda 2 years ago because they dared to question him about his atrocities. Now that is how he has been able to maintain a facade of democracy for 40 years and counting. But now Museveni is 83 years old, and his 51-year-old son, Muhoozi Kainerugaba, commands our military, the Uganda People's Defense Forces, more like Uganda's defense against its own people. And he's effectively in charge. Unlike his father, Muhoozi does not play the role of a good dictator. He openly and shamelessly says despicable things on social media. On Twitter, he openly confesses and brags about committing atrocities against the people of Uganda. When he was summoned by Parliament, he called Parliament a house of clowns and fools, and he threatened to arrest all of them. He describes judges of the Supreme Court of Uganda as clowns in wigs, and he has threatened to crush all journalists that dare to criticize his actions. In April last year, he abducted, detained, and tortured my close friend and bodyguard called Eddie Sebufu, also known as Eddie Mutwe. He later on posted on Twitter naked pictures of Eddie, boasting that Eddie Mutwe was in his basement learning Museveni's mother tongue, Bunyankole. Last month, he bragged about killing 22 of my friends, and he said that he's praying that I am the 23rd person for him to kill. In other words, Museveni and his son no longer fear international retaliation for their crimes. They've been so emboldened by your lack of action. They know that they can murder their own people, imprison them, torture them, remove their fingernails, push needles down their testicles, and nothing will happen to them. Now, they're using rape as a weapon. Boys and girls, men and women, people of all ages have reported being sexually assaulted by Muhoozi's military. And it's not rare. The majority of the people that they capture and unlawfully imprison have reported being raped, whether men or women. It is no longer possible, ladies and gentlemen, for the international community to deny Museveni's violence and atrocities. It's all over social media. And today, I am talking about it to you. Now, this is our call to action. The way I see it, if the international community continues to be complacent, then Uganda will go from bad to worse. Museveni and his son's military will massacre many more innocent Ugandans. You, ladies and gentlemen, in the Western world, will be forced to grapple with millions of Ugandan refugees pouring into your countries. And maybe then, the international community will come and commiserate with the people of Uganda, just like they did after the genocide in Rwanda, but it was too late. The second option is that the international community rises to the occasion. You stand by the values that you profess, democracy and human rights. You can rein in on General Museveni and his son through targeted sanctions as well as financial and legal pressures. Ladies and gentlemen, Ugandans are not seeking for pity. Ugandans are only seeking to see the world take action against the individuals that have violated their rights for far too long. Those that have abused democracy with impunity should be the starting point. Please sanction these individuals. Sanction General Museveni.
Sanction General Muhoozi. Sanction all the police and military officers that are responsible for gross human rights violations. Sanction those commanders. Sanction the judicial officers that have aided criminality through deliberately misinterpreting the law or skewing it. Those that normalize electoral fraud. Those that remand to prison suspects that should actually be sent to hospital. Sanction these individuals because their combined efforts in the last election effectively give autocracy a blank check to rule over the people of Uganda for 5 years. We call upon the international community to treat General Museveni exactly how they treated Idi Amin, because Idi Amin did what he did to Ugandans for only 8 years. Museveni has done much worse to the people of Uganda, and it has been for 40 years and counting. Because of the inaction of the international community, Museveni's mode of dictatorship and human rights violations is being seen as acceptable in the region, and it must be stopped before it is exported to other countries in the region and in the continent. We ask the international community not to recognize Museveni's regime because it is not legitimate. Please terminate any forms of cooperation with this government because he is not legitimate. On our end, as the people of Uganda, we are committed to non-violent means of changing our country, non-violent means of putting an end to this 40-year-old dictatorship. And you can be sure that the people of Uganda will sooner or later free themselves, because oppressed people cannot stay oppressed forever. With your help, friends, with the help of the international community and development partners, we can change our country. We can liberate Uganda before it is too late. I thank you for listening to me, for God and my country. Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo bwe yategeezezza abazungu nti bannayuganda tebaagala kusaasira kwabwe, bannayuganda tebaagala batunuulira na kisa, wabula baagala babayambeko okuggyako omusajja abeesibyeko agaanidde mu bukulembeze era nakyemalira. Kyagulanyi bw'atyo n'ategeeza nti bakomye okwesulirayo ogwa naggamba ate bave mu kwogera obwogezi ebigambo, wabula bateekewo ebikolwa. General Museveni bamuyise nga we baayisa Idi Amin, nga we baamuteekako envumbo era ne wabeerawo ekikolebwako. General Museveni ne mutabani we embeera eyo y'emu yennyini gye babeera bamuyisaamu. Kakati ebigambo ebyo n'ebirala bingi nnyo by'osobodde okuba ng'owulirako awo Minisita Okello Oryem owa State mu Ministry of Foreign Affairs byasinzirirako okutegeeza nti Kyagulanyi ali mu kukozesa international platforms zino eno okuba ng'asiiga ekifaananyi ekibi ennyo eky'eggwanga erya Uganda. Wabula nga bwe nkutegeezezza nti munnayuganda oyinza okubeerawo nga weebuuza nti ddala mu butuufu kino kyetaagisa, okusinziira nga ensonga mu ggwanga erya Uganda we zigenda. Tulabyeko omukulu omu ku banywanyi ba General Muhoozi Kainerugaba amanyikiddwako nga Andrew Mwenda ng'avaayo okutegeeza nti abazungu bano ensonga z'eggwanga erya Uganda baziveemu. Bannayuganda basobola okwerwanira entalo zaabwe era basobola ottereeza eggwanga lyabwe ng'abazungu tebaziyingiddeemu. Naye ate ye omukulu Goldbar Tumushabe ng'ono mukenkufu mu governance ye buvuddeko we yabadde ku lukuŋŋaana olwateekeddwateekeddwa aba Uganda Law Society, yavuddeyo n'annyonnyola lwaki kyamuzinzi nnyo era lwaki kyamaanyi nnyo okubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu yalabikidde ku Geneva Summit for Human Rights and Democracy, era kiyamba kitya eggwanga erya Uganda yaabaffe kiva kuki okubanga kino kyamakulu. Omwami ono Goldbar Tumushabe yagenze mu maaso okunnyonnyola mpozi ekirala nyaga okutegeeza nti nno ono chairman oba ali ku board eya Center for Constitutional Governance wano mu ggwanga erya Uganda, n'olw'ensonga eyo si muntu ng'omulala owa bulijjo wabula omu ku abo abagenze mu maaso okulwanyirira eddembe ly'Abannayuganda era abavuddeyo okuvumirira effugabbi awamu n'okulinnyira enkola eya demokrasiya okuliwo mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati omwami ono yavuddeyo n'ategeeza ebigambo bino wammanga ng'agamba nti okusinziira ku butya nga embeera mu kisawo eky'ebyobufuzi bwerabika, omwo nga mw'otadde ne electoral processes ezaaliwo ne butya gavumenti bw'eri mu kuyisa ebitongole ebyannakyewa, kireetawo ekibuuzo ekinene ddala oba ddala gavumenti eno eya mwami Museveni neeteefuteefu okutambulira ku nkola eya demokrasiya. Era bw'atyo omwami ono n'ategeeza nti okusinziira ku mbeera nga bw'eri mu kisaawe eky'ebyobufuzi nga amagye gaagiwamba okusingira ddala mu biseera eby'akalulu
tulaba alipoota ez'enjawulo ez'okuba ng'abantu bangi nnyo bakwatibwa, abalala ne babuzibwawo, ate n'abo bannabyabufuzi bennyini nnyini ne babeera nga balemesebwa okukola ebyobufuzi bye bateekeddwa okukola okusinziira ku mateeka. Kireetawo okwebuuza oba kaakati local mechanisms bwe zikyasobola kukwasaganya General Museveni embeera nga bw'eri bw'etyo ng'amagye gaawamba, nga bannabyabufuzi balemesebwa, ng'abantu battibwa, abantu babuzibwawo, abantu basibwa, kikuleetera okwebuuza oba kaakati kye kiseera bannayuganda babeere nga bakuba omulanga eri amawanga gano ag'abazungu. Omwami ono agamba nti embeera eriwo mu kaseera kano tekyali political disagreement, si butakkiriziganya kyokka, wabula buli kimu kyonna kyonna kaakati kitandise okukosa abantu ssekinnoomu nga mwotwalidde n'ebitongole byennyini ebiri mu gavumenti. Era mu ndabe ye ey'ebintu agamba nti n'ebitongole ebyannakyewa nga NGOs oba civil society organizations kaakati nazo ziri mu kukosebwa olw'embeera eriwo, era bw'atyo n'avumirira okusalawo kw'ebitongole ebimu mu gavumenti okuba nga bisalawo okukozesa obubaka bwe batasoose na kuverifayinga okunyigiriza abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti awamu n'ebitongole ebirala. Era n'ategeeza nti ebitongole mu gavumenti birina kugoberera enkola entuufu ne bisooka okunoonyereza, olwo ne biryoka biteekawo ekibonerezo oba okukkakkanya embeera. Era n'ategeeza nti ensonga lwaki Kyagulanyi kye yavuddeyo okukola tekimenya tteeka n'erimu, era ensonga lwaki kituufu nnyo. Agamba nti okusookera ddala eggwanga erya Uganda limemba mu international bodies nnyingi nnyo, lirina enkolagana n'ebitongole awamu ne gavumenti ez'enjawulo nnyingi nnyo nga United Nations awamu ne African Union, ate ng'ebitongole bino eno biseetinga standards ez'akalulu, ez'enfuga ey'eggwanga awamu n'amateeka agagobererwa okulaba nti abantu eddembe lyabwe teririnnyirirwa. Era n'olw'ensonga eyo Goldbert Mushabe agamba nti abalwanyirizi b'eddembe ba activists awamu ne bannabyabufuzi okugenda kwabwe ne bakozesa international platforms okuba nga boogera ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, tewabeerawo musango yadde n'ogumu. Ekitegeeza mu kaseera kano Minisita Okello Oryem byavaayo okwogerako nti bajja kuteeka ogw'okulya mu nsi ku Kyagulanyi olukwe tebikola makulu, kubanga eggwanga erya Uganda liri mu mikago egy'enjawulo. Likolagana ne European Union, ekitegeeza nti European Union bw'evaayo n'eyisa resolutions okusinziira ku biki ebyo ebiba bigigambiddwa era okusinziira ku biki beebeerabyeko, kibeera kikola amakulu. Era baba tebalina musittale gwonna gwe basusse. African Union bw'evaayo n'eteeka envumbo ku ggwanga erya Uganda, kikola amakulu. United Nations bwe bavaayo ne bavumirira biki ebiriwo okusinziira ku kwemulugunya okuvudde mu abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti, babeera tebazizza musango gwonna, wabula babeera batambulidde mu nkola yennyini ne Uganda gy'erimu nga mmemba. Omwami ono agenda mu maaso okukkaatiriza ng'agamba nti wabula gavumenti ya Mwami Museveni bw'eba eyagala bannayuganda baddemu okugyesiga, olina okukola ebintu bino wammanga. Eddemu okuzimba n'okunyweza ebitongole byayo nga byetengeredde, okukakasa nti nno eddembe ly'Abannayuganda likuumibwa, ate okukakasa nti nno abo bonna bonna abamenya amateeka bakolwako ng'amateeka bwe galagira. Komenti z'omwami ono zijjira mu kaseera nga political tension wano mu ggwanga erya Uganda ekyeyongerera ddala. Amawanga, ebitongole, emikago giri ku bulago bwa Mwami Yoweri Kaguta Museveni okusinziira butya bwaddukanya eggwanga erya Uganda. Era Kyagulanyi okuvaayo n'ayogera
General Museveni ne gavumenti ye be balina okwenenya kubanga ebyo Kyagulanyi byayogerako ebiva buvi mu bbanga oba tayiiya biyiiye. Wabula tulabira ddala wano mu ggwanga erya Uganda abawagizi b'aba NUP oba bonna abanoonya enkyukakyuka banyigirizibwa, ekintu ekimenyeza ddala amateeka era ekitateekedda kubeera kubanga mu nkola eya demokrasiya newankubadde wabeerawo obutakkaanya naye ekyo okuwaanyisiganya ebirowoozo ne ku nsonga ze mutakkaanyaako kye kimu ku ebyo ebikola enkola eya demokrasiya. Mu kaseera kano tuli mu kulaba nti alipoota ziri mu kufuluma okuva mu nsonda zonna. Era ebibaluwa saawa yonna yonna teweewuunya gwali ku Point Media UG bibakuntumye nga bitandise okufulumizibwa naddala mu bitongole nga European Parliament. Twalabyeko nti no yayise ambassador wa General Museveni okuva mu kitongole ng'ekya ICC International Criminal Court olw'ensonga nti bannamateeka ba Kyagulanyi nga Robert Amsterdam awamu ne bannamawulire oba ba activists ab'enjawulo nga Jeffrey Smith batandise dda okuwandiika ebbaluwa nga bazitwala mu bitongole bino eno oba emikago Uganda mweri okwemulugunya ku mbeera Kyagulanyi gy'ali mu kuyisibwamu. Gwawuliriza ku Point Media UG embeera bw'etyo neerabika okuba nga bw'eri mu kutambula. Mu kaseera kano nga Kyagulanyi ali mu kuliira ku nsiko, gavumenti ya General Museveni ate eri mu kumutiisatiisa nti egenda kumuteekako omusango ogw'okulya mu nsi ye olukwe singa takomya okukozesa international platforms okwogera ku mbeera eriwo mu ggwanga lyattu erya Uganda. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abasobodde okuba nga mutambula naffe bulijjo ku mukutu kwe tugenda osinziira okuba nga tutuusaako embeera nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kambeere nga mbeerekereza, mbagaliza wiikendi ennungi, mubeere bulungi era mweraba.